Nkulamu siza, elinyali angenze ajibika. Litegezo muntu wabuvuna anyizibua. Olimuvuzi walolezi nezigene ngene mpamvu. Kale, kandabe kumpapula zezira gaa, okukebele wako, okuvali watandi kolugendo luno. Mumbere ya COVID-19 yeno. Chikulu nyo kwekebeza, elano funa certificate, esawa na mumunana ngatona simbula. Bwosangi wanobuluwa de, obuli no kujibwa mulukale, chetuita isolation, ero janja bibwe. Mungeri ya njini ya siwa mawangaga East Africa. Tegeko lugendo lunga certificate ye chali muna kweze salida, ekuminenya. Bwobo chali wakati mulugendo, damu wekebeze, ngenaku kuminanya zibulako wachiti naku nga biri, okugwako. Okutambulira obulungi mu biragiro. Beera n'ebyalagirwa byonna okukozesebwa mu kwekuma obulwadde bwa COVID. Nga mask, zigilavu, obukooti obwaka buyite reflector, engatto, akalagala ka sanitizer ne sabuni ow'okunaaba mu ngalo. Era teweerabira okutambula n'amazzi ag'okunywa n'ag'okunaaba, essimu ey'omu ngalo ekola obulungi ng'eriko ne airtime, kw'essubu mpwaki mpwaki oba seekyo emmere. Chikuyamba obutasemberera abantu mu kkubo anti ng'onoonya amazzi ag'okunywa oba ag'okunaaba oba emmere. Beera wa buvunaanyizibwa ku lw'obulamu obwo era otase n'abalala obutakwatibwa COVID-19.